balawise basije kyala banga bwekiti nga butya ntira Lubongo ya mugezi agenda kubuusa Bobi Wine nga kimutamya Bobi Wine akakodyo ka Museveni botubera bwe tubabiri nga tulina gye tulaga Museveni bwakufuula Mbega nange nafuula ki Mbega katole matama buku najja sawa munana Lewis Munyankole Lewis kakati nga logically tekyagala Bobi Wine abe n'abagezi bakatana kibagalako bano babajje balwasama bafulu fega bekimwagalako nga bakyala n'oludini ngogera gamba okuyingira State House kyawukana n'oludini tuba twagala kuwamba Museveni agamba abasajja nga balewisa ababala naga Kyagulanyi yogera boti kola kino bakademi bathink tank kati kino kimata buku kyo kasa kikulaba nga Lewis otwala Kyagulanyi mu direction ng'olina obwongo nga kikuba nga neseera bw'oli mu bya kina bawumba tuutu abatole abakaba bembe mmere yawo ekigendererwa ky'okkuba ekigendererwa ky'okkuba Alien Skin kinoonya relevance kyagwa nze kati mmanya Alien Skin tulina ebyo amanesobola byogera mu kamera naye omanyi nti kyamukubye tekina bykyamukubye omanyi abaana ngeri akati omuntu atwala ebintu Lumbuye byayogera ate ye musiru okusinga Lumbuye gojja ku live n'otwala Lumbuye byayogera ate gwe weetaaga nakufa weetaaga mu ntaano avuddeyo nnyo Alien Skin yekugambye yakoze alina amalala wemba njogera amazima Alien Skin alina ebibiiri singa Alien Skin talina amalala abantu abavuddeyo kuba Alien Skin malala gesi Lumbuye talina manyi zinjagala Lumbuye akuba emyaka 10 kati agenda kunjogerako kyo matako kati amanyiiko ki kati zinjagala tasobola tali muntu asulamu ekisudde Alien Skin kumookinga Katonda Bayibuli egamba ndi Mukama Katonda wa bujja tongattangako ekintu ekirala kyonna tosobola kuyimira mu kamera n'owana sitaani Katonda nakujjako nakwagala oli musiru wange kakati walingawo abayimba bayita the Beatles bagamba nga ettutumu lye tulina lisinganirira Mukama Katonda buli owegeraageranya Katonda bye bizibu byofuna nga Alien Skin Katonda ali mukulaga maanyi ge tiize Mukama Katonda w'eggulu n'ensi Lumbuye talina kasubi kwa Alien Skin Lumbuye yaani asobola okuyita ku street awo bamanya ti ye Lumbuye basi omukubira endolo nga batukubira abantu bakitegeera kandi goli mu kujubisa n'obusuuti bwo kati gwe Lumbuye aliko puleti buli musiru yenna netubateekayo gwe kati wama n'oludini ye version ya Lumbuye lwako nayambala obusuuti oyambala naye kiri bwekiti naawe tolina tasobola kwambala t-shirt ya beyi ng'eno Lumbuye ng'erina logo bweti Lumbuye babisiimuula alina amatu nze simanyi balina amatu nze ndaba kifeesi kibinga kyange simanyi balina amatu batalina nze ndaba kikatunakyali mukulu naye kiri kitanda kyange kyaferaafera abantu bali kubagalodi emyaka emeka kyaferaafera abantu bagalodi b'emyaka emeka obanyefuna bayinawe Bobi Wine ekizibu kyalina feesi zefula ezokubeza struggle bonna bamenyi b'amateeka abantu ebatwalanga escape route birumbuye byattadde abantu byafera dda kati byekwata ku Bobi Wine kufuna immunity kakati ate ekinuma bikuba balewisi bano abagezi abali kiriini ogolabanga yasaba buli muntu buli muntu akuba Alien Skin ng'akulembeza Bobi Wine oli kiwumba tuutu oli kisirusiru oli ddebe kkalu oli kigwagwa buli muntu akulembeza Bobi Wine Alien Skin ze mukubanga muntu simukubakola Bobi Wine mukuba lwa mpisa zembi kunyoma abantu kunyoma Katonda kunyoma nnyina kukola maalo sikusobola kugata Alien Skin na Bobi Wine nkikuba kimalamu malala wemba nkikola ki ate sikikuba nga njagala kigwe njagala kiterere kidde mu layini kubanga kinaku saga kidde mu nnaku yakuba kyalinga kibbi kyakukubo kati sagala ddeyo mu mbeera yakubba busawo manyi kugambye ali mubbi bakifeesi kakati nze nnuma sobola kujja nenkuba Alien Skin mbu mukyaya abantu kulwa Bobi Wine wabula namugati Alien Skin dayo wetondesoko sirika ati nagambye bambologa naye ntabingira givamu kati byogere byengedde okugamba ate ogamba alina amala kati muyambe buyambi omutwale omusawo wo ate nze nina omusawo Katonda oli musiru kati akasijja kafuuwa ennimba sibanga ndakasamize kakati nze ogambe bamuloga omusajja omuluga omulabi abamuze omuluga omulabi badde nkugamba Bobi Wine alina ekizibu kya birumbuye bitamiza abantu situlago okumanya birina amaalo bimanyi bwe tunakuba bajja abantu bamalaga ku kyawo kati atasobola okumalaga kyawa Alien Skin ebyekisibu Alien Skin bagenda mu kyawala wansobize si lwa Lumbuye Lumbuye kenyini yeremererwa kende kuba Lumbuye n'oludinze sikanga kamanyize namuleka kwa masiikini yeeyiya afere bantu okimanyi yasindika akayimbero ng'ali ettake
Nda konkwata essimu eno ya business aba. Eva. Tokera ku ina mission ye gyayisaamu agiyisiza mu Bobi Wine. Buli muntu awala n'omuntu ayisiza mu Bobi Wine. Kijali kyefula. Situlago. Biyoga tayi bako batabuse situlago. Era Kyagulanyi obonda badamoli structure ng'ennubi. Damote lezo abantu abali soba. Public ekuye image y'okubanga bakufuna omulimu gw'abalumbe babateka okufuna hooligan. Ogenda mu State House kirala n'okuwangula Museveni kirala. Bwe mama ajja abantu kola internet views, bwe mama ajja abantu kubawa nabekadama babawani mujja kubera ne 2026 genda kuyitawo nga mulimba limba bantu. Foot soldiers. Ba foot soldiers be batuufu. Aba baana ba General Gaddafi be batuufu. Kwanga bo bali mu reality. Naye kati tutali ebisajja ya internet, bolokwa bina numbers ziyamba ki? Zikuba abalwanyi. Reality is better than in numbers. Bunotambulira mu fake life olumbi yatambulira mu propaganda omungi. Bamubuka. So sibe yatambulira mu life kati nze lumbi amena kyankuba ko takiraba. Newe nagenda mwene ali mukunguba kwa mulema kwata ina kyankola ki. Kayina kyamanyiko. Afojinga bibozi ndoza yakanda kwata akami, binamalo kwata akami, nenga nendi embizi, bwe nali embizi, ali ne nkwata embuzi, bwe nakwata embuzi nefuuka enkoko. Byabera mwene. Kwata ina ligaite lyakola ki. Banze nurudi tambulira muri yo life. Era kwandaba ku kamera no tambuliranga mu bulamu obutukuvu. Bwemba wa enyale nga nurudi ndi wenyale. Bwemba ndi kusaidia nupo nga nurudi ndi kuki. Ate sikukuta atunumbu yagenda kukubaki. Matama buko ebo muna bagenda kukubaki. Kakati kyo kyayiga njo okufuna numbers wefula lumirirwa abantu ate ng'oyiteka mu Bobi Wine wekwata ku Bobi Wine n'obuzibu Bobi Wine bwayina. Kakati ko abantu bataddewo lango between Alien Skin ne Bobi Wine. Baagala abawagizi ba Bobi Wine batwale Bobi Wine ngati yagaliza mwana muto. Lwaki yetavaayo n'ayogera. Bobi Wine alina obudde bwogera ku Alien tomusanyi nnyo ggwe nja kukuba oluyi. Bobi Wine alina obudde bwogera ku Alien Skin. Nedda abulira ali mu America ali mu kunoonya ssente zijjako Museveni bamuza mu Alien Skin. Bwe mutu era naye kati ye target ya lumbi. Kati ayagala Bobi Wine adde ku Alien Skin ate ku Museveni. Bali mu kuwunza Bobi Wine ave ku biri byaliko adde ku busongo obutono bwa Alien Skin. Era buli muntu ayingiza Alien Skin ne Bobi Wine ng'ensonga za struggle yaba musiru. Kati zikyemba gamba Museveni awo abaagala yabatirawo lumbuye abasiruwaze nga inaafuga kati Museveni yavuddeko. Wali nnyo. Museveni bandi mwamuyambe mwazikiza ababyamba abantu bali eri babba abalya ssente balya abali enguzi balya abeekolera amaofiisi gye bali muli ku Alien Skin. Museveni awo ayagala. Tugambe Museveni so singa twakubya Alien Skin oyo nga temuli Bobi Wine it would have been a different story. Neka kyasasa mazanye eggwanga okulaba abantu bataddewo diversion nti Alien Skin ne Bobi Wine beepima amaanyi. Diversion nekwata oli agamba nange ndi kabanga. Mukasala kadala sinaita bino badde njikolera ku TV yandikoza zapaji kwera ku muntu wa mubutajja tambo. Singa Alien Skin diversion gye bataddewo yayambye Museveni neyamba gavumenti neyamba ababbi nezikiza n'obwongo obadde buli ku ggwanga muli ku Alien Skin. Kati gwe mulimu gw'abalumbuye obuzaabuza segende kuzira diversion ayo bwe kijja kati yo diversion kati singa tekyagibaddemu diversion kyekyandisoose okugira eyo diversion Alien Skin diversion zabadde essaawa 8 kigenderere olukiiko lwatudde mu State House singa bannayuganda mwena mulinga bajjoga ebyo ebisajja tobitya kati nze ebyo binandisobola olunaku lwenja kuleeta lisiti y'abakazi be yafera lumbuye nkuleeta lisiti y'abakazi be yafera nga yefulamu wasitwago mubamugoba abonaabona n'amaloboozi olimbulira lumbe walida ku intaneti yagamba nti salemu abamulamu ava ku intaneti zonna kulwenda okuba lumbe yajja kuva ku intaneti nakisonyiwa nno kubanga nze kaseramanya nti masiikiri yeeyiira nze naludire mekusaba nga weeyiira sikuyingirira nkuleka n'ofera bakadaamabo bebamanya naye kakati baatekawo olukonko between Alien Skin lumbu yakwinako obuzibu kyebutuufu kasakikulaba kisojjazi nabiri kasakikulaba ng'oli w'amaanyi balina eri mentality mubakangakanga mubajja kukuba banga okola ebikyamu otya kati nze singa kikyamu bajja w'amaanyi oli musiru lwaki onkyaza natondeka kiddole negwe ndina kiki kino buuza kakati kasita bikulaba ng'oli w'amaanyi kati oli omwana Alien Skin bampulaningira nze ekinkubya Alien Skin mukubira mu reality simuteeka mu Bobi Wine lwaki tomuyambye buyambi ngenda kunoonya njogere nakyo bwe kinaagaana okumpuliza nga nzige era kyobala nga sinakikuba kinoonya oyogere nakyo kubanga nze saagala n'olina kulaba muntu yali mu mbeera ate obagatte n'Abitex ngenda gatta Alien Skin n'Abitex ompwe kwanza Alien Skin ate yankola ebibi bingi okusinga byakola
bisobola kugambe ze nenzija nenkuba alien skin nenzija mbuliriza nenzija nenjogera ku alien skin ate ze mugambe ebituufu kubanga simukubisa bias simukubisa busungu siringa lumbu yanoonya relevance okola omulimu gwa mukama we Museveni Daivating bannayuganda n'oludiini bwe lulitambulira ku mazima nenzija lenjogera amazima basitaddemu kulimba nze bombo propaganda yatuuka ekiseera naggwako propaganda yalemesa Nuupu ogenda mu State House era omulimu gwa lumbu yaguzanya bulungi ne Uganda bisiru birowooza abikolera yaliwo akudaivating nti Lewis ate akuba abasitwaga abasinga bokka kati yava ku Museveni yadda ku alien skin yakuba kabaka n'amulemwa ali ku alien kati okumanya yagwa kati yazze ku alien skin nabadde n'abiteesa and that's how the man got off from the truck. What oyo bamuyita kirya twaziraba bakademiciani ba kiriya kisajja foot soldier n'ekirala from scratch to grass from grass to scratch bingi byayogeddeko manyo ina byotegeddemu omukulu Bajo events aba struggle aba kulira alien skin ensonga yazikuwadde nga bwaziraba lugambo otya mu comment section mwera